Abatuuze mu kitundu kino babadde beesuulirayo gwa Naggamba nga baganya okugogola omugga Nyanzi ate nga gwa nkizo nnyo mu kitundu kino kubanga gwe gugatta Ssingo ku Busujju. Kasirye Ggwanga asoose okusolooza bassentebe b'ebyalo mu ssaza ly'e Busujju n'abateeka ku mugga ne bayonja olwo n'alyoka asolooza siringi 50,000 ku buli muntu abadde agamba nti ali mu bwangu. Omugga guno Nyanzi gusangibwa mu ggombolola y'emaanyi mu disitulikiti y'e Mityana era abantu babadde tebakyaguyitako nga gwonna gwajjula amazzi ng'abantu abamu bagwa namu ekibadde kisannyalazza ennyo entambula mu kitundu kino. Wabula Kasirye Ggwanga agamba nti buli muntu alina okukola era abadde alemesa n'abo ababadde bayitawo ku mpaka n'ateekawo n'embwa ye ekuuma ababadde bamunyooma. Eyo Nyanzi muno nalwaniramu olutalo nabeerako LC5 gavana w'Embende naye bwe ntunuulira nga outlet egatta Busujju ne Ssingo efa kati ebyobulime byetugamba mulime ennyo bigenda kuyitako. Abatuuze nabo balabye yali ssentebe wa disitulikiti y'e Mityana Brig Kasirye Ggwanga omulimu agukutte kannabwala kwe kusalawo okumwegattako. Wano tuli mu kugogola mwala guno tusobole okuba nga tweyambayamba Brig yazze n'atuwa amaanyi tusobole okubeera nga tugogola omwala guno akugambe bagenda kunyita ebigomo kole buline bisalosalo biri byonna byonna ebyali byazike bitwala amazzi byonna tugenda bikola. Tusanze tubadde tujja wano pikipiki okuyita mu mazzi muno nga piki zinywa ne zizikirira mu mazzi n'okuba obutakola bwangu kubanga omugga guno gwolaba guno Nyanzi gulimu obutemu bungi bw'ogutuukamu oteekwa ovuge osomoke mangu emitala tubadde tukyasobola kusomoka kudduka mangu kusomoka amatu kweyuna babbi. Tusaba obamba n'amawuliro eddoboozi eritutuukira ku basobola otukolerako okukola enguudo kudde ku miruka ab'emiruka be bamanya nti wano wabi wano walungi. Agamba nti abakulembeze tebakyafaayo kyakukola mirimu wabula ye kati agenda kwegatta n'abatuuze bakole bulungi bwansi naddala mu kulongoosa amakubo. Aba sento kati bwe bagaba tenda kati nekkubo tenda yali eva ekanoni neyita Mityana neyita negwa Busunju oluvannyuma basaze ente ne bagirya okwekulisa omulimu gwe bakoze. So I play with my bow.